Abantu bangi bali talented naye nga teyezuulanga. Nze comedy wange tawemula. Kyova olaba omwana omuto, omukulu, omukadde, omuvuka, buli muntu yenna amulaba era amunyumira. Secondly, comedy wange asomesa. For example, nina character ya Gadimba. Njegezaako nnyo okulaga abaana nti sobalirawo si kirungi omuntu kusoma nga akuze. Omukisa gubaawo, soma nga okyasobola. Gadimba gwe tulaga mubalaga ng'asoma P2, yakagiddamu emyaka egisoba mu 3 at the age of 20 something. Teri mwana asobola kwenyumiriza nti, "Aha, nange njagala kuba ngaoyo." Kati omwana agamba, "Kansome." Era batandika omugeregeranyizaako, "Oganya okusoma, ojja bbanga Gadimba." Mwana nadduka kusomero n'ebirala. Talent, kuba kati abaana abamu balina talent naye ngaatya, agamba, "Nakikola kuba kibi." Kuba nze wenatandikira okucomedy nga kisekererwa abantu, nga bagamba nti, "Ono comedian," nga bali baseka busesi. "How can you be a comedian ng'ogenda kubeera nga owemula, ogenda kwambala bubi, ogenda kukola ki?" Naye kati Mukama atusaasidde ne industry yaffe etandise olongoka. Abaana bambala bulungi, baba mu masuuti, bakola batya. Nange nenzigyayo buutusi zange ezakabenje nekooti. Omanyi newaba mwana muto omulaba, kyekyo abazungu kyebatusingako nti time y'omwezi, olaba omuzungu waba ali waka, waba waka, naye abantu bamu newaka abeeramu naye oba office, newagenda ku mulimu eba office. Ate akomawo nadda ku laptop, nakola ki, nakola amasimu, nakudda ku masimu, nakola ki. Nti nsaba Bannayuganda tuddeyoko ku nnono, abaana tubongere obudde. Tosobola kulaba talenti ya mwana nga tobeera naye. Abamu tukeera nnyo, obaleka beebase, n'okomawo n'obasanga nga beebase. Anti n'akawogo keegala. Kitegeera anti byonna byebimu, naye olowooza sente zinaakoma? Kuba tetugenda gamba nti kale katulinde omwaka ogujja nga bamaze okufuna kasente, kawogo kaweze, awo afe abazadde batandike owa family obudde. No way. Oba batya nti abaana bwe banayingira mu comedy banayonooneka ne bagaana ossoma? Nga ki ekitayonoona? Kubanga n'ebirala byonna omuntu waba akononeka abaako. Tewali buzibu, kasita bakyogera naye nga ekituufu okimanyi, kuba you cannot convince the whole world. Nekyobadde tukwogerako, oba olina amawulire agokya ge tutamanyi gegwagala kugamba? Okusingira ddala gavumenti yaffe ebadde comedy tennamulabamu mugaso nnyo. Ebintu ebimu nga tulwana jjuwa kale nga onoolaba nga tukola nnyo okusinga ate abantu mu nsi ezimu ezakola. Olina kuyiiya, olaba engeri ki gyoshooting ebintu byo, olina bimarketing otya, babirabye batya, okoze otya erinnya. Omuntu nga mutuufu comedian okufuna mu comedy we alina kusooka kuzanya shows. So mu nsi ezakula, oli ne bwateeka buteesi ku YouTube awo, sente zafuna zimumala obubakulyako n'abaana be n'abazzukulu abaliddawo. So ffe tulwana bulwanyi, copyright tewali, ate newaluddeko nebbago lye bateekateeka ng'olaba likyalina loopholes nyingi. Batunuulira nnyo bo bwe batufunyeemu, gavumenti efunyemu etya emisolo ne sente endala, naye bo tebatunudde abayimbi oba bacomedians bafunyeemu batya, bo babayambye batya n'okufunamu okusinga bwe balina okufuna bulijjo, n'ebirala n'ebirala. Challenges nyingi eziri awo n'emirimu gino operations. Waliwo ebintu byemu byetwetaaga, olumu twetaaga okukozesa ebintu ebyo okushootinga, olumu locations, weetaaga ennyumba ez'ebbeeyi, weetaaga emmotoka ez'ebbeeyi, weetaaga ebintu bya organizations ez'enjawulo nga poliisi, nga banka, nga amalwaliro. Naye baaba wano e Uganda okusaba olukusa muyita mu protocol nyingi, olumu ne birema, olumu ne birwawo nnyo. Ogenda okufulumya ekintu kyobadde oyagala okufulumya, olumu nga n'omutima gukoze ki, gufudde. Gavumenti kyensaba etulwanireko, etufiireko ddala, naddala ku kigambo kya copyright. Secondly, erwane olaba ngeri nga bwe balaba nti nno kati ddala entertainment is one of the source of incomes, emisolo gisasulwa n'ebirala n'ebirala, nga bwe balaba sectors endala ze bateekamu sente, ne comedy is a virgin sector esobola okuteekebwamu sente ate nekomyawo amagoba in terms of emisolo. Ekisookera ddala, ffe tugezezzaako, naye of course omuntu ayogerera ku mu ddiiro oba wano ku TV mu interview, ekigambo bugambo. Oyinza n'okwekanga gwe kikwatako so yakiwulidde, okugjako abantu ate abeetaaga nabo okulwanirirwa, nti bitono nnyo bye tusobola okukwata ne tugamba, "Kati ffe tukoze kino, nammwe mutandikire awo." Kozi nga nabo bali willing ne batuwa okutu ne batusomesa oba ne tubasomesa, kuba kati bino sector ffe tukitegeera nnyo, ne tubasomesa nti, "Aa, ate senga mukola bwe muti."